إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تتنزه الله عز وجل ينبو ينزلنا ينبو سوزي وتمتنزه ما تنزه من جرام الجفو أغم قواني دي تزاكو كسبر وجتب محمد صلى الله عليه وسلم oyugo yatutumira nga yajja n'obulungamu oyo yenna yeekwata ku bulungamu obwo bwe yajja nabwo kitegeeza nti agenda kuyingira ejjana oyo yenna abukuba amabega zigenda kubanga zimusanze agenda kusiraana agenda kutuukayo mu lkiyama nga talinaayo kayinayo wabula ali mu kufaafaaganirwa iyadhan billah tumuwanjagira Allah azza wajalla okusaasira okwo n'emirembe abibunyize eddala mu bantu be abantu b'ennyumba ye ne basohaba be bonna okutwalira awamu n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga tumuwanjagira atulungamye kukuba eggolokofu atukingirize omubisitaani okuba nti atulaba nkanya okutujja ku mulamwa tumuwanjagira atukuumire enzikiriza eno okutuuka lwe tulimusisinkana badde ba Allah bulungi abakkiriza tugenda mu maaso n'omusomo gwaffe ogwatuli basiraamu nga ku mulundi ogwaggwa twali tutunuulira erinnya alighulabau abagenyi strangers ne tulaba ahadisi za nabbi sallallahu alaihi wasallama ezoogera ku nsonga eyo twalaba ahadisi ssatu hadisi ya abu hurayra radiallahu anhu ng'agamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti bada al islaamu ghariban obusiraamu bwatandika nga bugenyi kintu kipya very strange tebabutegeera wasayawudu kama bada ghariban era obusiraamu buno bujja kuddayo nga bwe baatandika okubeera obugenyi naye fatuuba lilghulabai nabbi saasama n'agamba nti beesiimye abo abalibeera abagenyi amakulu abaliyekwata ku busiraamu buno ne babunywererako mu buli mbeera yonna abaliyekwata ku busiraamu buno ne babunywererako mu buli mbeera yonna nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti nno bagenda kubeera nga beesiimye twalaba hadisi ya ibuni umar radiallahu anhuma ne tulaba naye hadisi ya abdallah ibuni amuri ibuni lasi radiallahu anhuma ng'agamba nti dhaata yaumin nti qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dhaata yaumin olunaku lumu nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba wanahanu indahu nga tuli naye twali naye nabbi saasama n'agamba ebigambo bino nti tuuba lilghulaba ebeesiimye abo abalinywerera ku busiraamu obwo ne babwekwatirako ddala mu mbeera yonna so si kububeerako ng'oli mu mirembe ebizibu bwe bijja okukanga bwe kujja okutiisibwa bwe kujja gwe n'obusuula eri noga nti aaa amakulu n'obwegaana oyo yenna alibwekwatako mu buli mbeera yonna agenda kubeera nga yeesiimye qiira basohaba baagamba nti waman lghulabau ya rasulallah basohaba kyabeewunyisa ebigabo byeyayogera nga baagala bamanye baani abo nabbi saasama n'abagamba nti nno nansun swalihuuna kaliilun fi naasi suuin kathiirin bantu bagenda kubeera bantu nga batono nnyo batono nnyo nga balongoosa naye nga batono nnyo nga beekutte ku ddiini balongoosa naye nga bali mu bantu aboonoonefu bangi man yaswihim aktharu miman yutiuhum
abali bagondera amakulu ne babagoberera ne beekwata ku nkola ey'entuufu bagenda kubeera batono nnyo okusinga abo abali bajeemera. Twalaba ebigambo bya Imam Sindi ng'annyonnyola ebigambo ebyo. Olwaleero twagala twongere okutunuulira ku bigambo by'abamanyi ab'enjawulo biizinillah, twongere okuggumiza n'okunnyikiza ensonga eyo biizinillah. Al-Qadhi Iyadun rahimahullah, ono omu ku bamanyi abaakulembera Al-Qadhi Iyad, yagamba nti nno, wadhahiru lhadithi al-umumu wa anna al-islama bada'a fi ahadin minan nasi wa qillatin thumma ntashara wa dhahara. Amakulu ga hadithi eno, hadithi ya Nabbi sallallahu alayhi wa sallama, kitegeeza nti okutwalira awamu hadithi eno etegeeza nti anna al-islama bada'a fi ahadin, obusilamu bwatandikira mu bantu batono nnyo minan nasi, mu bantu wa qillatin nga batono nnyo, thumma ntashara wa dhahara, then ne butandika okugenda nga butabaala butabaala buzimba bukula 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 ne butuuka ekiseera nga bwe buli waggulu. Thumma sayalahaquhu annaqsu wal ikhlalu, kati ekiseera kigenda kutuuka obusiraamu buno butandike okukendeera, obusiraamu buno butandike okukendeera, abantu bagende nga bakendeera in numbers, abantu bagende nga bakendeera hatta la yabqa illa fi ahadin wa qillatin aidan kama badaa, nti obusiraamu bugenda kutuuka ekiseera bugende nga bukendeera nga bukendeera okutuusiza ddala oluliddayo ku mbeera nga gye bwalimu, nga busigadde mu bantu batono, nga busigadde mu bantu batono nga ku ntandikwa bwe kyali, nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yajja n'obusiraamu bwatandikira ku bantu batono nnyo, bangi baamulwanyisa nga bwe twalaba, yatuuka ekiseera ng'alemereddwa n'asenguka n'agenda e Madiina. Before that baswaba baali basenguse ne bagenda Habasha, lwaki? Baddusa ddiini yaabwe. Nabbi sallallahu alaihi wasallama naye bw'atyo yasenguka, lwaki? Okumuwanyisa kwali kuyitiridde, ebigezo byali bingi, Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'addusa eddiini ye n'agenda. Oluvannyuma yatuuka e Madiina n'akomawo ng'amaze okufuna amaanyi, n'akomyawo foosi, obusiraamu ne buba nga buli prevailing, nga bwe bwa kungulu, nga bwe bw'amaanyi, abakafiri ne baba nga bawanguddwa awataali na kuyiwa musaayi. Imam al-Awza'i rahimahullah agamba fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallama, ku kigambo kya Nabbi sallallahu alayhi wa sallama, bada'a al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a, agamba nti ama innahu ma yadhhabu al-islam walakin yadhhabu ahlu sunna hatta ma yabqa fil baladi minhum illa rajulun wahidun, agamba nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam okugamba bwatyo nti obusiraamu bwatandika nga bugenyi era bugenda kuddayo nga bugenyi nga bwe bwatandika, obusiraamu si bwe bugenda okugenda buveewo nedda, walakin yadhhabu ahlu sunna, wabula bannannyini kwekwata ku sunna za Nabbi sallallahu alayhi wa sallama be bagenda okubanga bakendeera nga bakendeera nga bakendeera nga bavaawo, hatta ma yabqa fil baladi minhum illa rajulun wahidun, bagenda kubanga abantu bakendeera bannannyini sunna, bannannyini kwekwata ku sunna bagenda kubanga bakendeera okutuusa ekiseera lwe kirituuka nga mu kitundu oba mu kyalo musigaddemu omusajja omu nga ye yekka eyeekwata ku sunna, nga ye yekka eyeekwata ku sunna. Ebyo tubiraba ebitundu bingi by'otuukamu nga mulimu abasiraamu bayitirivu, nga mulimu abasiraamu bayitirivu, naye bwe balaba omuntu ayambadde ekkanzu ng'eri mu ntumbwe ayina n'ekirevu bamulaba ng'ali very strange, bamulaba ng'ali very strange. Kyekiddako nti abo batabuliiki, abo beba abajja n'eddiini empya, bajja kutwonoonera ddiini yaffe busiraamu. Subhanallah, omuntu eyekutte ku ebyo omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bye yaliko emyaka 14 emabega, ate gw'ogamba nti naaleese ekintu kipya, gw'ogamba nti aleese ekintu kipya, tekisoboka busobosi. Gwe
abata tegera kino gwo bolese ekintu ekipya kuboliye abaye kutte kuchikadde abera ye kutte kuchikadde nabbi sasa mayagamba atya bambuza kufilqatu najiya yagama anta alladhi ala mithlu ma ana alayhi wa ashabi alladhi ala mithlu ma ana alayhi alyawm wa ashabi ababali babe kutte nga kwekyo nze kyendiko wano lwalero ne basohaba bange bebo abokubeera mu kibinja ekyo ekyokuwonyezebwa n'olwekyo omumanyi ono kyagamba ddala ddala kituufu nti ekiseera kigenda kutuuka ng'obusiraamu webuli bwe tibuvuddeewo naye bannannyini kwekwata ku nkola entuufu enkola y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama be bagenze bavaawo bagenda bakendeera okutuusa lwe walisigala nga mu kyalo waliwo omusajja omu nga yeyekutte ku sunna ebyo twali tubirabyeko waliwo ekiseera we twalabira nga okulaba omuntu ayambadde empale eri waggulu w'obukongovule weewuunya n'okwewuunya waliwo emirembe we twabeerera awo nga abasajja abakulu obabalira ku ngalo abeekwata ku sunna nga Muzeyi Abdul Wahhab yabeeranga awo ku bbiri sheekhe omusajja yali omuyonje ennyo yali amanyiddwa emyaka gyonna egy'emabega ng'obusalafu tebunnaba kuddamu kuzuukuka mu Uganda nga ye yeekwata ku nkola eyo subhanallah Allah asaasira abasajja abo ebiseera byali bizibu naye baalemera ku sunna ng'abatunuulira agamba nti nno bano balina enkola empya so ng'ate si nkola mpya wabula nkola nkadde eyo eyaggibwa ku mulembe gwa nnabbi sallallahu alaihi wasallama emyaka 14 n'okusoba naam omumanyi omulala al ajuri rahimahullah yagamba fi qawlihi sallallahu alaihi wasallama wasayaudu ghariban era obusiraamu bujja kuddayo nga bugenyi nga bwe bwatandika agamba nti maanaahu wallahu alam amakulu g'ekigambo ekyo allah yasinga okumanya anna al ahwaa al mudhilla takthuru fayadhillu biha kathirun min annaasi nti mazima ddala okugoberera kw'okwagala kw'emyoyo okubuza kugenda kuyitirira kugenda kusukka mu bantu fayadhillu biha kathirun min annaasi abantu bangi bagenda kubula nga babula okusinziira ku kugoberera kw'okwagala kw'emyoyo gy'abo abaliba babakulembedde nga bw'olaba ku mulembe guno nti abakulembeze be tulina bonna bagoberera kwagala kwa myoyo gyabwe bo bennyini mu kifo ky'okulwanyisa bid'a baza okusa esunna za nnabbi sallallahu alaihi wasallama ate balwanyisa sunna ne batumbula okuzuula mu ddiini abakulembeze bonna be tulina bandibadde batwalibwa nti basajja bayivu kuba bonna baamadiguli baasomera ku sente z'abusiraamu ne bategeera obusiraamu ne bakomawo ewaffe e Uganda ne basomesa obusiraamu obutuufu naye olw'okuba nti nno beesigamira nnyo kwabo be baasangawo nga bagoberera okwagala kw'emyoyo gyabwe n'okwagala ebitiibwa n'okwagala ebyokufuna mu nsi nabo baagenda bagendeera mpola ne kituuka ekiseera ng'omuntu alina diguli jajja e Madina mu yunivasite ate yaakoowola abantu okusoma mauledi tolaba nga kiba kyewuunyisa eyali ng'agivumirira emyaka 10 emabega ate kati yagikoowoolera abantu bagigendemu tolaba nga ddala ddala okukuba kugoberera kwakwagala kwa mwoyo kati omumanyi ono kyagamba nti okugoberera okwagala kw'emyoyo kugenda kuyitirira kubuza ennyo abantu wayabuka ahlul haqi alladhina hum ala shari'ati lislami ghurabaa fi nnaasi liqillatihim embeera yagenda kubeerawo etyo naye wagenda kusigalawo abantu nga batono be balwabo abaliba beekutte ku mazima nga beekutte ku mateeka gennyini amatuufu ag'obuyisiraamu abo abaliba bageekutteko bagenda kubeera nga batunuulirwa nga abagenyi ba stranger nga bali mu bantu nga naye tosobola na kubalikogonayizinga lwaki olw'obutono bwabwe naye bo bajja kusigala nga balemedde ku ekyo ekituufu sheekha agamba nti alam tasma'u ila qawli nabiyi sallallahu alaihi wasallama gwe tewawulira ekigambo kya nnabbi sallallahu alaihi wasallama ekigamba nti taftariqu ummati ala 73 firqatin
gwe tuwawulira ekigambo kya nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'agamba nti ekibiina kyange kino kigenda kwawukanamu ebibinja 73 kulluha finnaali illa wahidatun byonna byakuyingira muliro okuggyako ekibiina kimu bwe kiti fakiira baamubuuza man hiya annaajiya baamubuuza bebaani abo ab'okutaasibwa babuuza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abaddamu n'abagamba ma ana alaihi wa ashaabi abo abali beera ku ekyo kye ndiko ne baswahaba bange bebo ab'okuwona eyo embeera bweti bweyimiridde badde allah bulungi abakkiriza nti abandi badde batulungamya ku kkuba eggolokofu abandi badde batukowola okuddayo ku sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallama ate be batukowola okugenda mu bubuze be batukowola okugenda mu kuzuula mu ddiini ate bw'oyogerako aa bagamba nti aa abo batabuliiki abo baleese eddiini empya abo beetukuza tebalina gwe bamanyiyo mulala okuggyako bo bokka subhanallah ne kiba nga kyewuunyisa naye nga ebyo byonna omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yabiranga mwezo ahadithi nga bwe tuziraba era abakugu mu kutegeera eddiini ne bajja nga batuvuunulira ebigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallama ebyo nga batuvuunulira ne bajja nga batuvuunulira ebigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallama ebyo kiki kye yali ategeeza nga ddala ddala ebyo bye yali ategeeza byebyo bye tutunulako era bye tulaba naye gwe eyekutte ku sunna beera mugumu tobeera mukweraliikirira kwonna eddiini ya allahu azza wajalla yakutaasibwa era yakusigalawo yakutaasibwa era nga yakusigalawo nga bw'olaba omumanyi ayitibwa ibuni rajab alhambali rahimahullah bwe yali ayogera ku nsonga eyo yagamba nti wa amma fitinatu shubuhati wal ahwai al mudhilla فبسببها تفرق أهل القبلة دي إفتنا إبي كيمو أو إبي جزو بيبي إبي بوزا إفتنا نبي جزو إبي جندو كجيرا مونبيرا يوكو بوزا والأهواء نو كغوبيرو كواغالا كويميو يو المضلة وكوكو بوزا فبسببها تفرق ahalul kibla abantu bananyine kutunula mu kibla amakulu abasiraamu bagenda kutandika okwawukanamu olw'ensonga ezo oba olw'embeera eyo abantu batandise okugoberera okwagala kw'emyoyo gyabwe abantu batandise okujja n'ebintu ebibuzaabuza babikuba mu maaso g'abantu nga bwalaba Anas Kaliisa bw'atuula ku ttivi awo n'akuba waagagamba aganene omuntu ayambadde nakaabu emanyiddwa obulungi nti eyo eri mu sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti oyayambadde niqaabu ataddeko kakookolo tolaba amaze okkikubawo eyo shubuha aleese okutawaanyizibwa abantu emitima kati sheeke kyagamba nti fabisababiha tafarraku ahalu lkibula bananyini kibula bagenda kwawukana waswaru shi'an wa kaffara ba'dhuhum ba'dhan bagenda kutandika okutukamu ebibinja ekirivaamu ki nga batandika okubanga ebibinja ebimu bikafuwaza binne waabyo nga bwalaba right now mu Uganda tuyinayo ekibinja nga kyo omulimu gwakyo kukafuwaza bantu abajjamu iya tuddawa tusalafiya bakafiri abatali wansi wa abatali naffe bakafiri abantu abasigadde mu Uganda bonna bakafiri ebyo nze nali mbiwuliddeko n'amatu gange ng'omusiraamu omu abyogera egyo emizikiti tegisaliramu gya bakafiri naye ng'abantu abo bye bagamba nti no bakafiri be bantu abali ku sunna abekutte ku sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallam aba ahlu sunna wal jamaa nga bagamba nti bakafiri kati sheeke kyagamba nti waswaru shi'an wa kaffara ba'dhuhum ba'dha bagenda kwekutulamu obubinja naye ng'obubinja obwo butandika okubanga bano bakafuwaza bali bakafuwaza bano wa asbahu ada'an wa firikan wa ahzaban ne bakeesa ku makya nga bafuuse balabe na balabe beekutuddemu obubinjabinja obw'enjawulo baada an kanu ikhwanan
kulubuhum ala kalbi rajulin wahidin. Songa ate abantu bano olubereberye nga bino byonna tebinnaba kubaawo baalinga baluganda kanu ikhwanan baalinga baluganda kulubuhum ala kalbi rajulin wahidi ng'emitima gyabwe giringa bwolaba omutima ogw'omusajja omu agamba nti falam yanjo min hadhihi alfiraqi illa alfiraqatu alwahidatu annajiyatu. Teri agenda kutaasibwa ebibinja ebyo byonna tewaliwo kibinja kigenda kufuna kutaasibwa wadde okuwona okujjako ekibinja kimu illa alfilqatu alwahida ekibinja kimu nakyo kyekiriwa annaajiya alfilqatu annaajiya wahum almadhkuruna fi qawlihi sallallahu alayhi wasallama bebonno aboogerwako mu bigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam biyagamba nti la tazalu twaifatun min ummati la tazalu twaifatun min ummati dhahirina ala alhaqqi la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta yatiya amrullahi wa hum kadhalika. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba hadithi eno jetumanya obulungi nti la tazalu twaifatun min ummati mukibiina kyange kino ekibiina kya nabbi sallallahu alaihi wasallama tewali mbeera yonna egenda kubeerawo okujjako ng'ekibinja kino kigenda kusigalawo dhahiriina nga kyeyolefu ala alhaqi kyekutte ku mazima la yadhurruhum man khadhalahum oyo alibayisa obubi talina kyagenda kubakosa wala man khalafahum wadde okubeeyawulako oyo yenna alibaleetako obulabe wadde okubeeyawulako nga bwalaba nti kati oyo yenna eyeekutte ku busalafu bamulwanyisa bamuvumirira naye tekirina kyekikyusaamu abasalafu bagenda kusigala nga bali ku mazima hatta yatiya amrullah embeera eno egenda kusigala bw'etyo ekibinja kino kigenda kusigalawo okutuusa ku lunaku lw'enkomerero wahum kadhalika nga bali mu mbeera eyo efaanana bw'etyo n'olwekyo muddu wa Allah omulungi omukkiriza bw'ayagala okwekwata ku mazima era amaze okugategeera tobuzaabuzibwa totiisibwa nti aa ffe tuli batono aa eva abantu abatono abantu ababeera ku mazima babeera batono era eva abantu ababeera ku mazima era ababeera ku kituufu be babeera abatono gwe tunuulira mu Qur'an olabe Allahu azza wa jalla bw'abeera ayogera ku bantu abangi aboogerako ki aboogerako bibi kathirun minan nas la ya'lamun bangi mu bantu tebamanyi kathirun minan nas la yahtadun bangi mu bantu tebalungisibalungamu wetegereze Qur'an ebiseera ebisinga obungi Allahu azza wa jalla wabeera ayogera ku bantu abangi aboogerako bubi wabula abatono bebo bayogerako nga abali ku bulungamu era abali ku kituufu n'olwekyo teweeraliikirira. Sheikh Salim Hidari hafidhahullah yali ayogera ku nsonga eno mu kitabo kye limaadha akhtartu almanhaji assalafiyyu yannyonnyola ahadisi ezo zonna n'aleeta ebigambo by'abamanyi naye bwe yamaliriza ebigambo bya Ibn Rajab bwebyo n'agamba nti wahum fi akhiri zamani alghuraba'u almadhkuruna fi hadhihi alahadisi bebonna abagenda okujja eri ku nkomerero y'omulembe alghuraba'u abagenda okubeera nga bali strange aboogerwako mu hadisi za nabbi sallallahu alaihi wasallama ez'enjawulo ezimu kuzo nga nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti alladhina yuslihuna idha fasada annasu alladhina yuslihuna idha fasada annasu nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'abuziddwa baghuraba'u beebaani yagamba nti alladhina yuslihuna idha fasada annasu beebonno abantu abali beera nga balongoosa idha fasada annasu naye nga basinga obungi bali mu kwonoona mu nsi muhadisi endala n'agamba humu lladhina yuslihuna ma afsada annasu min assunna beebo abantu abalongoosa abantu nga bamaze okwonoona nga bamaze okuva ku sunna sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallama bazizannyiramu buzannyizi abo abali babeekutte ku mazima abali beera mu kuzirwanirira beebo nabbi sallallahu alaihi wasallama baayogerako n'agamba ni wahumu lladhina
yafiruna bidinihim minal fitani. Bebonno abadduse dini yabwe, abadduse dini yabwe okuva mu fitine yebe baluseewo. Bwetutunula byafaayo okuviira ddala ku nabbi sallallahu alaihi wasallama n'abamu ku bannabbi abalala kati nga nabbi Ibrahim, nabbi Ibrahim yadduka n'ava ewaabwe gye yali n'adduse eddiini ye. Allah subhanahu wa ta'ala n'amugamba genda, n'amukkiriza n'avaayo, n'ava e Iraka n'agenda Falestini, n'agenda Falestini. Awo mu kkubo awo bye yasangawo nabyo byali bizibu, naye eventually yatuuka. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yasenguka adduse eddiini ye n'ava Makka n'agenda Madina, basahaba badduka ne bagenda Habasha. Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza abavubuka ab'omu mpuku mu surati Kahf, baali baddusa eddiini yaabwe ne bagenda eyo n'abeebasa emyaka 39 nga bali mu mpuku omwo beebase n'embwa yaabwe. Baali baddusa ki? Baali baddusa eddiini yaabwe. Beebo nno aboogerwako nti nno humul ghulabaa'u, beebo ababeera nga bagenyi. N'olwekyo baddu ba Allah kulungi abakkiriza embeera bugeetyo bweyimiridde. Al ghulabaa'u beebo ba strangers, beebo ba strangers mu ngeri y'okwekwata ku sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallama, mu ngeri y'okwekwata ku sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallama, naye ng'abasinga obungi bagenda kubanga bazivuddeko era bazaawukanyeeko. Iyadhan billah. N'olwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, abamanyi bwe batyo bwe batugamba, abamanyi bwe batyo bwe batugamba bwe babanga batunnyonnyola ahadisi za nabbi sallallahu alaihi wasallam, ezo kyezitegeeza. Al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah yagamba nti ya ahla sunna, abayimwe bannanyini kwekwata ku sunna, tarafaku rahimakumullah, mwagalane mubeere ba mikwano, mubeere ba mikwano, Allah basaasire. Fa innakum min aqalli nnaasi, fa innakum min aqalli nnaasi, abayimwe bannanyini kwekwata ku sunna mubeere nga mwagalana, muleme kubeera nga mulwanagana. Ekisinga okuleeta obuzibu nti kati tulaba embeera nga ate abandi badde nga be beekutte ku sunna ate be balwanagana. Ogenda okulaba ng'ate babadde wamu nga batandika okukaayana, nga batandika okukaayana. Ekivaamu ki? Ekivaamu nga baawukana, ng'ate wazuukawo wamerukawo ekibinja ekirala. Inna lillahi wa inna ilaihi raajiun. N'olwekyo ono atugamba nti fa innakum min aqalli nnaasi, mazima mmwe batono mu bantu, abasalafu mmwe batono mu bantu. N'olwekyo mukirowooze nga keekyo nga temunnaba kutandika fitina, nga temunnaba kutandika fitina ejjo baviiramu okwawukana. Mmwe bantu abatono, n'olwekyo mubeere nga mwagalana, munyiikire kwekwata ku sunna na kuzikolerako na kuzisomesa bantu, wabula temubeera nga mwawukana. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khayran. Omumanyi omulala ayitibwa Yunus ibn Ubaidin rahimahullah yagamba nti nno, inna alladhi turadu alayhi sunna la gharibun, inna alladhi turadu alayhi sunna la gharibun, oyo yenna abeera yeeyoleseeko sunna, amakulu nga muntu waakugoberera sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallama abeera strange, la gharibun, omuge omuntu ono abeera yeeyoleseeko sunna, abeera strange mu maaso g'abantu, abeera strange eri abo abamulaba. Lwaki? Anti bo babeera ku nkola ya kuzuula mu ddiini, babeera tebeekwata ku sunna, ebintu babikola bo nga bwe balaba. Kati balaba ono yeekutte ku sunna, bamulaba ng'ali strange, mugenyi. Subhanallah. Ne batandika okumwogerera, ne batandika okumulwanyisa, ne batandika okumuvumirira, so nga ate bonna bantu bakutunula mu kibula, abantu abatunula mu kibula batu bagenda kutuuka ekiseera nga bafuuse abalabe n'abalabe, nga beekutuddemu ebibinja n'ebibinja. Ekyo nga kiva ku ki? Kiva ku mbeera y'okuba nti nno abantu bagoberera okwagala kw'emyoyo gyabwe. Kati balaba ono alemeddeko nga yeekwata ku sunna, agamba nti nno nze sijja kuva ku sunna, nga bagamba nti nedda nedda, ono atuleetera ebizibu. Ate tusaana tukimanye nti omutima gw'omuntu gumanya, omutima gw'omuntu gumanya ekituufu. Ekyokulabirako kyennyinza okukuwa nti abasajja babiri
obaba satu obaba na gaba ina kagurufu ba mikwano bonaba silamu ni muvamu omu na ata andiko kuteme mpali na ata andika okukuze chilevu bano banenga tibanaba kufuna birowoozo ebyo bata andiko kumulwanyisa lwaki bamanyi nti kati ono waatandise wano agenda tuleetera obuzibu atufunyisa omusango kati nga batandika mulwanyisa sitaani awo ng'etandika okukola ng'etandika okubalaga oyo yeetukuza oyo tabalabawo katakyabategeera nti nammwe muli basiraamu aleese ekintu ekipya mulina okumulwanyisa ng'etandika okubafuuyirira ng'etandika okubafuuyirira ng'ebaleetera ebirowoozo nga na bano batandika okuba nga bagobeera okwagala kw'emyoyo gyabwe ekivaamu ng'omuntu ono batandika okugenda nga bamukyawa nga bamukyawa ekivaamu ng'ono naye abavaako lwaki anti kizibu nnyo omuntu eyeekutte ku sunna okusigala n'abantu ababa bali ku nkola entyamu kizibu nnyo okukisanga ekyo ekivaamu ki ekivaamu njawukana ki ekiddirira kulwanagana kulwanagana ono ayimiridde alwanirira sunna alwanyisa kuzuula mu ddiini ate bali bayimiridde bamulwanyisa nti bino byakola bipya so nga ate bo be bali ku bipya Allah azza wa jalla yagamba nti wanafsin wama sawaha wanafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha watakuwaha. Allah subhanahu wa ta'ala yayogera ku mwoyo engeri gye yagutondamu n'agutegeka bulungi faalhamaha fujuraha watakuwaha n'agulaga ebikyamu n'ebituufu n'agulaga ebikyamu n'ebituufu n'atugamba nti kad aflaha man zakkaha yeesiimye oyo alongoosa omwoyo gwe amakulu n'agukaka ne gukwata biri ebituufu Allahu azza wa jalla bye yaguyigiriza wabula wakad khaaba man dasaaha wakad khaaba man dasaaha azikiridde alabye afaafaaganiddwa oyo alema okukaka omwoyo gwe okukola ebituufu ne gukola biri ebikyamu Allahu azza wa jalla bye yagulaga n'olwekyo badde ba Allah bulungi abakkiriza emyoyo giba gimanyi ekituufu n'ekikyamu ky'obalaba nti abavubuka bano baawukanye bano bakiraba nti ono abafunyisa omusango n'olwekyo balina kumwawukanako Iburisi bwatyo bwabalimbalimba nabo ne bakkiriza n'olwekyo gwe yeekutte ku sunna nyiikira nyiikira twalaba hadisi mu musomo gwaffe ogwaggwa nga nabbi sasa agamba nti oyo aba yeekutte ku ddiini eno eyeekutte ku nkola entuufu abaakutte abanga akutte eryanda abanga akutte eryanda al qabidhu ala al jamr abanga eyeekutte ku lyanda n'olwekyo eryanda lino ly'okutte linyweze bwe buwonero togenda kusobola kuwangaala kuno ku nsi ng'olina essanyu n'otuuka mu maaso ga Allahu azza wa jalla ng'olina essanyu era nga naye musiimu gy'oli okujjako nga weekutte kukola y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'olwekyo abo abeekwata ku nkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallama entuufu beebo abayitibwa al gurabau abagenyi abali strange n'olwekyo bwe bakuyita amannya totya manya nti oli ku kituufu bwe bakuyita amannya totya manya nti oli ku kituufu alhamdulillah ebyo bye tusobodde okulaba ku linnya lino al ghuraba twalitandikako omulundi ogwaggwa ne tusigazaayo ebimu ku bigambo by'abamanyi bye tubadde twagala tufunuulire abaggumiza nga batulagira ddala nabbi sallallahu alaihi wasallama kiki kye yali ategeeza ku mulundi ogujja biidhinillah tugenda kutandika okulaba erinnya ekambwe erituuza abantu obufoofofo abataagalira ddala kuliwulira be basinga obungi linnya ki assalafiya aba oba assalafiyu omuntu ogamba nti nno ana assalafiyu nze ndi musalafu abantu bangi tebaagala kukiwulira naye nga kiriko obujulizi bungi bungi n'ebigambo by'abamanyi okuviira ddala mu balongoofu abaatukulembera okutuusiza ddala ku mulembe gwaffe guno gwe tuliko n'olwekyo biidhinillah Allahu azza wa jalla bwana abaatuwadde obuwangaazi tujja kulaba erinnya eryo erinnya obusalafu biidhinillah bwe tunaaba tulimaliriza eryo then tuddeyo tulabe enkola y'abasahaba obwempaka obuli mu kugoberera basahaba okutegeera eddiini eno tuteekwa kugitegeera nga basahaba n'olwekyo tujja kutunuulira ebigambo by'abamanyi
n'obujulizi okuva mu Qur'ani ne Sunna obutulagira okwekwata ku nkola y'abasahaba, obutulagira okubagoberera n'okunywerera kw'ekyo kye baaliko, n'okuba nti eddiini eno tugitegeera nga bo bwe baagitegeera. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khayran. Maliza nga nsaba Allah azza wa jalla ekisa ekinja tuteekemu ababuulira ebigambo ne batwalamu ebyoka eby'omugaso ebirungi byonna ebiyitidde ku lulimi lwange. Allah azza wa jalla yansobozesezza okubyatuusaako ensobi ezibaddemu zange nga nze era mulaja nabeere ng'azinsonyiwa nammwe aleme okuzibafuulidde ekibabuza. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.